kana malako. Abali mu pavilion njagala mpulira akalulu ka General Muhoozi. Akalulu ka General Muhoozi kaliwa. Okuva mu Tolo Kingdom, Honorable Henry Basanza, stand up for recognition all the way from Toro. Thank you so much for coming. We also have a team from URA. DJ Miracle, making miracles with the beats. Ladies. Sebo. Waji sebo. Sebo. Amanya gwandaba. Tata mama senga koja. Nze Honorable Wensasage. Mr. Nsereko Moses. Muzijukira bulungi bandange mu kalulu ke Kawempe North. Teka Wensasage. Nali mpana Kyagulanyi ne ebya Kyagulanyi na bita. Kati right now mukama wange ye General Muhoozi. General MK. I'm a backing dog for General MK. Nze ndimbwa ebokolera buli muntu. Ayagala okutawanya General Muhoozi. I'm a backing dog for General Muhoozi. Esebo. Tekisinzo kundeta. Nzizo okudduka emisinde. Running for hope. Running for charity. Esebo kyekindese. Kuba mukama wange General Muhoozi. Next president of Uganda. Muhoozi ye president atako wa Uganda. Yagala Ghana. Yagala oba Ghana. Muhoozi ye president atako wa Uganda sebo. Nzize kudduka. Avuka muturani. Akagamba akasema ya abali abalabi bonna ngamba gwe muvubuka gwe antunulira. Muve mu bintu bya nup. Muve mu bintu bya nup. Kyagulanyi abasiriwaza busiriwaza. Kyagulanyi agamba protest vote. Akalulu olwagwa Kyagulanyi agenda mu America. Gwe kyogamba Kyagulanyi yayita ku kisawo Entebbe nga government temanyi. Bw'akomawo n'akugamba okwekalakasa Kyagulanyi. Soko mugambe ebigambo bino. Kyagulanyi alina okusooka ku front page. Babi mukazi we najja. Solomon Kampala n'Amagembe. Family ya Kyagulanyi yalina okusooka ku front page. Esebo amanya Nsereko Moses n'esimye okubeera MP wayala kukiikirira ggwanga lyange Uganda mu Parliament ya East Africa. General Muhoozi is my next president. Esebo